kubale kugoberera kanza salina sifu ndine mutebi mahadi. Bobi avuddeyo n'avumirira nnyo ekyamagye okubanga galemedde ku ofiisi zaabwe eza National Unity Platform ekamwokya n'agamba kati bano ate simanyi kye batwagaza. Bagamba mbu batutadde jjukira nti olina yasibibwa ewuwe waka ne mukyala we Bobi okumala akabanga maka gaabwe. Kkooti neeragira amagye gaamuke amaka gaabwe lunambiro ne poliisi era kino kye baakola. Naye ate ku ofiisi wo agamba nti galemeddewo tamanyi ki kye baagala kubanga bo balina security bamala tebeetaaga bukuumi bwabwe okusinziira ku bo. Naye bagamba nti bano tetumanyi kye baagala, banabo baagala bamale genda mu kkooti era balagire nti amagye gave ku ofiisi za NUP ekyo kye batamanyi. Naye nga bati obubwa niwavuddeyo neyeemulugunya ku magye agalemedde ku ofiisi za Waliwo helikopita yali ne maka ge. Waliwo interview yakuba ebifaananyi. Naye yaliyo liga bakola press conference. Anti. Yali yeetooloola nga bali mu press conference. Yayitayo so simanyi magye gajja politics wa Uganda ne police. Otherwise gajja kuba mu UPDF. Gafuuke ki? Gafuuke someone defense forces. Otherwise what we gakola. Representing abantu ba Uganda bachi. So padri kutazwa no kula mimo jawe no kula the press a jwa nabazi kole ya basajja bato. God for 10 days. Tukigira yo mukulonda ga chegava yo galumba ko bali gala. So sibi njo nibi genda maso. I believe no kwanga bi stop ingiwa. Tuna ba kufuna kwenkanya. Justice in Uganda. Cho kuba osinye ba inze gira mu court yo balope nayo. Bajige eri ko teka gali maka kati ndwa ikabagala bafuna endala. Igambe ya office nabo bavayo. Bando za boda bana lagira kuva. Ya court za fuzilia utese kutese kwa kwa msako cha ina mugasa. Kwa nchi chula bango mu. Ngoso to se. Ne wezo kugamba tukuma, tukuma bilele. Twagala kuchanka no kusokelewa. Sokelewa bi magere cha chibadeo mu Uganda. Tewali. Kali bje bobe kuya bwe koya. Wo chitegera kwe basirikale bafi bafuna ido. Ndimo yikuliwa sibiru nyina katono. So, ngaino vayo, Uganda itambule. Iwe tambuya ku democracy. Na yata chama juku vangu gawela kwa headquarters za party na tebe democracy. Mwishi teke, yalume mbile tali nungi. Ngazi jesi. Mwishi wina kuwa kwa polisi, sibu wa maji. Yes. Sibu wa maji. Wa chinga do for 10 days. Ilipanga deni. Niba polisi yevi yukula woji. Kwa polisi yu kumi mna iba yungi. Atenga tekitha wa ingila. Kwa ti mwangia offices. Mwishi teke. So mbila siya abulijo. Kwa hivati gavayo. Mwishi wikana neyongi lukutegea. Kutelea. Because wani company zi munga. Zijia sente mu Uganda. American insurance group ezemu ne Uganda. Amani basi ngoji tegea iji. Egambia ini vila vitatambula bulunji ya financially na politically. Kwa hivati wani zita sente za mu Uganda. So mtu webi tuyo ulida. Ninga tiba nyuna mungasa wa dechi. Ne impact jiji hizo teka uku security. Ninja sebo nyo waka kumitu wa chiozi za nye. Okay. Mweba tiyo Bobi Wine agambi wano sichitegeera gwanga batula gawa na ye ndoza na woko otie na basi gugula ni waga mwe ku office wichitabe chwa yaka wakubili la wadala. So ya mbeleyo eliku office za NUP eka mocha juke wali headquarters chibine chine cha National Unity Platform chikuwe mbele wa Bobi Wine. Unke nke kucha aluo mugwanga abantu wamba China expectations okuva mwakulembeze ba NUP kwa saate mpozi naba wagizi. Na inge chikule chiliwo igwanga lino kutambula. Obali itia, doli lino kutambula. Echo chikulu.